This is Ground Media UG. Okulaba ntusigala nga tuli wamu bwe tujja mu kifonga kino ne tusanyukako nga bannabitone bakikoze ennaku ewona ebizibu biwona weerabirako n'owulira essanyu obeera nga weerabiddeko n'owulira ku ssanyu ndabye essanyu eriri wano nga tuli wamu nga tusanyuka Eddie Kenzo weebale Federation mwebale nsaba munzikirize kaakano mbakolere oluyimba lwange olusembayo lwe mwayagala ennyo muluteebe naye omulundi guno nga nsaba ffenna tusanyukeko abatudde bonna saagala njagala bayimiridde tuzine ku mazina teri kutuula Bitusi muliwo nengadde bitusi omukuba bitusi Bruno K njagala nawe ojjeko wano ku stage mbereko nawe Bruno K beera ku stage basebo ne banyabo nga sinakola luyimba era njagala mpite muganda wange genda ku microphone gyenkwagala Sewanyana jangu wano ku stage basaba ne banyabo Sewanyana oyo mumulaba naye ndisengaawe ddala ono Sewanyana ndisengaawe ddala mu musaayi ogwa layini yange ddala nsaba mpite mukama wange Alex Mukulu nze njagala oyimirira buyimirizi wano ku stage nange njagala oyimirira buyimirizi wano ku stage nange kinammala muganda wange Harima Namakula kusaba ojje wano ku stage luno oluyimba lwengenda okuyimba ne bwe munaabeera wano nga muyimiridde sifaayo nsaba mpite muwala wange Rachel K yajja wano nga muzungu nga ye byayimba bizungu naye ffe bamama be beyazavaamu tuli Rachel, come on stage. Chacha vibe, don't go away, just come back on stage. Ameria kusaba joke stage. Sophie Gombia basaba ne banyaba ka Sophie. Zenna kayingiza mu byokulwanirira ebyobulwadde bwa mukenenya mu nsi. Kakati siyinza bagamba nti negwozaala akubira engoma n'ozina nga sinnamuyita Hanson jangu ku stage, Robina jangu ku stage. Banaye Robina oyo mumulaba naye muntu wange mu musaayi ddala. Martha Mukisa muwala wange Whitney Martha Mukisa lwaki njagadde mpita abantu bano simanyi bbanga ki Mukama lyangenda kumpa mu nsi naye mbeebaza okuba nti basituse saagala kuyita Eddie Kenzo kuba bwe muyita basongerako balala kubanga engoma enene bwevuga
munzikirize agana Mukama akiriza musajja wa Kabaka Eddie Kenzo abakulembera saba oyo mwana oyo mumanyi oyo omweru ono mumanyi n'abo abomba manyi mujje mangu temutuula owange totawanya bagambe bajje tugende mu maaso mwanguwe ku stage Eddie abo basindike bajje mangu ku stage awumba banne Eddie Kenzo basebo ne banyabo nga tetunnayimba luyimba lusemba abakatuliki balina oluyimba batuyita tulina ebbanja ffenna lyaki nsaba tusooke tuyimba ekyo tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyonna kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akolamu tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana ffenna kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akolamu abeeyo tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyonna kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akolamu abeeyo tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana ffenna kyekitugatta kiraga nti Katonda akolamu abeeri tulina ebbanja lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana ffenna kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akolamu ffe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Whitney. Happy birthday to you. May you live to blow more and more and more candles with me. Akaseera kano abali eyo n'abali eno ffenna nsaba tuyimbe oluyimba olusembayo GM. Nsaba bakama baffe ab'ebyuma mutandike. Sichatayo olwaleero kankubulire ekyama kyange
bwange kwekwenda singa nakumanga obulamu bwange bonna abaali bakwesunga bambyabuze mbasasi sekako mwatu kukaseko kange ebyo bye byange wenna nze nkweyagalira awo kyekyo byebyo era yense sabona abakyala gye muli sebatimbire wamu olowooza otya ku maka gaffe tukole tutya okubeera omu tusonyiwagane nga mu nsobi zaffe olusabenga nnyo katonda waffe olugambo obutwa olwo lwewalenga emikono gipime kinaatuyamba esente mu nkisa zijja ne ziddayo kuba kukube obwo si bufumbo awo kyekyo nebyo era yense sabona wewalenga nnyo okuyingira ekiro ensonga zawaka zibenga za mungi wonna bw'oba ng'onyize kimutokuba ndi mwana wa bantu jjukira gye wanzija toyombanga bantu kuba kitiibwa kyo bwekanyamuka n'amazima bye nnoonya sindaba byebyo kukuba obufumbo bwaffe kenzo olowooza otya ku maka gaffe tukole tutya okubeera omu tusonyiwagane